Omuntu aliyo ng'otawaanyizibwa ekifuba, okolola, olina ssenyiga ow'omunyindo, otawaanyizibwa ekiwanga, tukugamba nti kozesa Veco cough syrup. Veco cough syrup egenda kuyamba nnyo ku bantu abatawaanyizibwa endwadde ezo waggulu ze tumenye, okusobola okubeera nti okuuma obulamu bwo nga bulungi, n'obeera nti abantu abalina ekifuba ekitakutuka, tukugamba nti syrup eno egenda kuyamba nnyo ekifuba ne bwe kiba kimaze emyaka okolola naye ng'ekifuba tekikutuka, tukugamba nti jangu tukuwe Veco cough syrup egenda kuyamba nnyo mu mbeera eyo. Ebisa bino tuli mu mbeera ey'omusana, tumanyi nti omusana ogwaka enfuufu eba nnyingi. Abaana abasoma tukugamba nti mwali badde mubagulira coughs zino ne babeera nti bazikozesa okubeera nti basobola okwetangira endwadde ssenyiga oyo mu baana atakutuka. Abaana nabeera nti bikadde abeera akolola, tukugamba nti ssenyiga oyo agenda kubajjanjabibwa nga okozesa Veco cough syrup egenda kuyamba nnyo. Weetaaze syrup eno ogenda gisanga ku ddwaliro lyaffe Nalyanankumbi. Tetutambuza ddagala bana, ekyo mukijjukire, tetutambuza ddagala, tetutembeeya ddagala. Mujje ku ddwaliro lyaffe tusobole okubeera nti tubajjanjaba. Eddwaliro tulina limu liri Nalyanankumbi, mujje tubajjanjabe tusobole okubeera nti twetangira endwadde nga tukozesa obutonde nga tukuma obulamu bwaffe nga bulamu bulungi. Tugamba nti gwagyetaaze kuba ku ssimu 0752 556 610 namu tukujjanjabe nga tukozesa obutonde. Suubi Nakyeife Products, ku lw'obulamu obulungi, nsigadde nze Dr. Jumba Eric okuva mu Suubi Nakyeife Products.